Robbinah, Annette, Nach, Luchamas. 4 names, 1 person. I've lived a life where love is fragile. Lies are everywhere, and pride can make even the closest bonds crumble. I didn't choose the game I was forced into, pretending to be someone I'm not, stepping into a world of worth I barely understand. Every glance, every smile hides a secret. Every step I take is watched. And yet, somewhere between the memories I've been given and the ones I've lost, I sense the truth that won't stay hidden. A family I may have forgotten, a sister I may have lost, a life I may never reclaim. This is a story of hearts tested, secrets exposed, and the price we pay for the things we think we own. I am Robbinah, Annette, Nach, Luchamas. This is my story. Angel, ndio mlalo ngenda kunkuba nange oteekeko osige bw'otyo omala oteekeko pino lolose kandi mukulya sekyo. Fiona nze nkuba balungi bokka, but for you don't qualify. Hey mama, kyogamba nze ndi mubi. Lya lolesizo n'abantu ogwo gw'omanyi. Njagala ojjukire ekipiliso ova ku mulamwa. Nkimanyi kulo osigera byolo. Tekisoboka. Angel, ninga olabye omuvumu? Tewali. Ninga alabye omuntu gwe mmanyi. Kirinda mmaso. Naye omuwala oyo yaani? Fiona nina tegera oyo omuwala yaani? Simu yange wadde bagitudde, weebale muwala, weebale nnyo. It's okay, olalabira mwegendereza. Kale mukwano. Gwe, ekyo kibadde kyekyo? Kiki mukazi badde wabuuti badde muyamba. Ekyo si kye kyakulese naye fa kubikwatako. Muwala gwe gwani? Linga ng'omuntu gwe mmanyi? Kale nina okutegeera. Naye okimanyi nti omuwala gwe mbona abakazi mu katale ekituufu ye Annette. Annette ki? Oli sitawe yabula? Oyo yennyini. Emyaka 14 gyonna gy'amaze ng'abuze. Bolowooza ogenda maama omusange mu katale mwesisinkana ye waaba yeeye ogenda kukola ki? Fiona, si feesi yokka.
wabula engeri gy'atambula amaaso ge embeera ze ekituufu yeye. Ye maama olw'okuba akubye omuntu nga ninja oba akajaketi ke kaada ayambadde ke kakusikiriza omufuula sisita we yamu. Ffe tulekeemu. Ekayo nange tekimala kiba. Ekikima ekiki eno bunga sisita wakomyewo oli ayawula ye n'atajja n'atakunoonyako n'atanoonya ne ku maama. Aha mpozi ng'alina kyabala naye si yeye. Kale wanange Fiona onyiiza gwe buli kaseera olowooza mu kusaaga. Edda siri mulwale ebintu byekugamba olina okwegendereza. Kati kodde okwonoonyereze. Ye maama mpozi gwembega wakuno ndowooza tukube ne mawulire. Kale ne wanaabawo akakisa weekati akatono weekati nina okumanya. Kale maama noonyereza tompita nga bakusibye mpoze nkujje mu kkomera. Nze Fiona nkimanyi tosaawa kunneka kati osobola okundeeka nvundire mu kkomera. Avuga sisobola kuleka naye nnyinza okuleeterayo ebyokulya naye nja kuleetera muwogo sijja kuleetera by'osinga okwagala naye nze ngenze nenza ne Kalolex ke wangulidde. Kale mukwano beera buzibuke bulungi. Kale naye muzeeyi ennaku zino ngaoneewungi totera kuntwala onvuliro ki? Si kyamaanyi nnyo naye nina just kyenjagala okukuba. Lwaki? Ate kino ki? Naki eyo future yo. Muzeeyi ate bano baani? Oyo omuwala akola omuntu Nankya Robbinah yabula dda. N'ebikwataganira
Kama ndagala mbere. Ng'olinga atakyewuunyiza. Manga nze mmanyi enkola naye kyeneebuuza lwaki olwo. Kubanga omwana abadde bamunoonya myaka kati mingi ate nga bw'omufaanana ebiiso ennyindo ebyo ebimwagwe. Ate olina okikola kubanga tolina kyakusala. Ate bwengaani Naki. Omanja nakuja nenkukuza nenkulabirira nenkwambaza. talimanyi wakola byabwere. Wenya ono tewali kyabwere. Olaba kino kigenda kufuula omuntu ow'enjawulo nga tetukyekweka nga tufunye sente. Kakati wabana atutegeera Tebasobola kubanga ogenda bakakasa nti mugweru kitegeera kintu kyangu nnyo. Bwe kiba kyetaagisa kaaba aweetaaga okuseka seka. Ogenda bakakasiza ddala nti mugweru bina naye singa kigaana. Ojja kwejusa. Ensolo gyemulaba sinsi nyangu ejjuddemu ebiwonvu n'ebikoyo tasobola nakumanya. N'ebino ebintu byonna tugenda bivunduka nga twekutte ku muntu omu yekka Mukama waffe Yesu Kristo. Beebaza okuba nga mubadde baana balungi, ate nawe nkwebaza kubeera mukwano gwa muwala wange. Nkwebaza ng'okujjanga wano eno kino kiyambako mu kukirininga. Ezo empisa zikuume. Bino niye ggwe tusanisa okulaba emyaka nga mingi tuwulindakaawo. Ate oyo yani Oyo lukyamuziro bbiri. Sibuuzizza linnya lingamba ekituufu ye kyali. Nkola peno niyandeese nti nno ogenda kumpa omulimu. Maama bagambye nti nze ngenda kukwanizanga buli omu buli kasasiro beno nigwandetera. Mukama wange badde nsaba mulimu. Osaba mulimu bagambye wange wali emirimu gya buli muntu. Simanyanga munne kuba nde mwagala kunziba. Adda maama wange tetulina kabi ke tuze kukolako. Ndabe ntunula ira maama wayambadde. Bagambye nti ewange wabeera omulimu. Geno noonyezeeko ewalala. Nze nyaniriza buli kasasiro beno nigwabandeetedde. Simanya muze kunziba. Wamubanga temulina kabi konna munviire. Gwe beno ni munviire n'ekintu kyomutwalira ekintu kyammwe. Mugende. Gwe benoni twala ekintu kyomugende munviire. Simanga temuwulidde. Ozene baby girl, have a seat. Benoni nga mutubuzeeko nnyo. Nga tubaayo. Nga mubaayo namwe ne mutatulowoozaako. Ne naawe olimba. Fete tumanyi gy'obeera.
just mwa tayagala kumanya wajembera naye nga sigoba bagenyi ate mbaliriza ddala ujja nga nondoka baba nena fe ebyokola bingi nagezaako n'okunoonya naye ebyokukola byankwatamu leka ate ono baby girl yani ono lukyamuziro bino adayagala buyambi nemuleeta baba togwangamu mutima gwa buyambi nze bwetyo sigwayo ninga luvirirwa gali sisoboka bambi omutima ogwo gukuume gwe okimanyi nti oyo omwana gwe twalaba mulimuka kakati Mrs. Nankya ankubuulira ensonga lwaki tuli wano omuwala n'omulaba omuwala oyo ye muwala wo muwala wange uyu muwala wo ninga atakutegedde omuwala oli gwe wali onoonye yali yabula amayenze gwani lukyamuziro kijja kitya omuwala ono gwe wali onoonye yali yabula kijja kitya ye muwala wo kandabe bannange oh my god nsanyusa okuddamu okulaba wali wabulirawa mukwano ani bulijjo gyendi naye nga ntyabuti kudda okulwaki oba otya you are welcome, this is your home. Thank you. Naki, sokira ngayagala nnyo okwambala kaliboni ka bbulu mu nviirizo. Ayinza okukubuza ku kaliboni kana akasiba enviiri naye gwe mukakasire okajjukira ye mami nkyakajjukira okajjukira pozi natera batwalangawo okudde ku ssomero yabatwalanga nnyo ku nnyanja mu kujjukira maama oteranga tutwala ku nnyanja wa alimba Naki, nzijjukira muntu walina akabaka wasinga oyagalanga ennyo oba twakatumanya ki tokola ensobi Robbinah teyalinawo kabwa wadde kakapa akabwa mami nga tetwalina kabwa maama nange ekyo nsobola okukiteeba ekimala ebintu byakuteeba ye maama wazze weetegese buli kimu kyogera ekyo bakubuuza okyogera enjo nawe kimala pozi kaliboni kewayambala kalinga kakaki kaali ka bbulu
ate njagala okyogere mu kikakasa. Mami byakagiyisawo mingi naye kyajjukira kaali kyakabeeranga kabulu. Mwana wange oyise mu bingi ebyonna gy'okulira nange nkiraba ku maaso but you're welcome home. Enja tolazeewa komawo nawe tugale tukyafuna breakfast. Gwe obudde nga butule buli kimu wakitegese? Yese bwena nabitegese beno naye wekakasa ku nsonga eno. Jjukira omukazi gwe twogerako abadde anoonya omwana we era ng'amunoonyereza okumala ebbanga. Wa gwe teweeralikire oyo talina kyakusalawo. Robbinah wanatuweerayo ffe tujja kuba twafunye nakitwagala. Onfunye bulungi kati bye tuzaako byo wabitegese byonna. Kubanga kino we kiga oba okoze bubi nnyo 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 nnyo. Nedda teweeralikira buli kimu nakitereezezza dda. Naye ate Robbinah ennaku zino ng'akola ebintu byekitegeera bulungi. Ddala tukakasa n'atukolera kitwagala. Okubuusabuusa tekirina busi. Kubanga kino tekikwata ku ye, kikwatagana ku pulaani yaffe okuyitamu. Nze nkukakasa ajja kukola kyateekeddwa okukola, oba ayagala oba tayagala. Bosi singa anaalemererwa ki ekinaddako? Okulemererwa nze siremererwa, ate njagala offe gwe ku kyoteekeddwa okukola. Kubanga singa kino ekintu kigaana wagenda ng'omuzi. Mukama wange tewali kigenda kubaawo, buli kimu ngenda kikwasa naye. Kirungi ate njagala omanye ti buli pulaani yonna okakasa nti no kino kiguka njirina so saagala onjiweeyo. naye tekisoboka. Luno olwala si lwe Anet. Lweyogeza lwefula nti buli kimu kimanyi naye lunimba si lwelwo. Naye okiba kituufu nga ndi muwala w'omukazi ono? Mami byakagiyisawo bingi naye kyajjukira kaali kyakabeeranga kabulu. Kituufu nzijukidde. Mama twayambalanga ribboni nga tukyali bato. Naye enjanja eyo ogimanyi? Nkijjukira. Byonna bikyali awo naye eyo tanneesiga. Ndakola ntya?
So amanye ku nnyanja maama gye yatutwalanga. Soka. Kintu kyangu nnyo. Bwe kiba kyetaagisa kaaba. Aweetaaga okuseka seka. Ogenda bakakasiza ddala nti lugwi Robbinah. Bino ndibiyamba byonna mbikoze. Naye nga mpuliranga ekitali kituufu. Kirabika waliwo eyamugambye. Naye endala yantegedde. Ekitufaana mwana balina okuzuula amazima. Kubanga oyo mwana abadde bamunoonya myaka kati mingi ate nga bw'omufaanana ebiiso ennyindo ebyo ebimwagwe. Naye kibanga kituufu. Kandi muwala w'ono omukazi. Otyo yayambalanga bigoli eya yeni so si ya bbulu. Naye singa kigaana. Ojja kwejjusa. Sirina kulemererwa. Ekituufu omuwala ono alimu. Naye oba amalaka ki? Naye nina okuzuulanga kyonna ky'abala nina okukimanya. Olaba kino kigenda kufuula omuntu ow'enjawulo nga tetukyekweka nga tufunye ssente. Kyonna kyekiri nino kikosya. Gwe Fiona, tombuuza siri bulungi gy'oli ewaka. Gwe nja kunnyonnyola kati oba gy'oli gwe jangu. Ono omuwala alimba nina omumuzuula ekyamuleese wano. Nina okkizuula si wa mazima. Kale. Kwenyibuseeko. Owulira onjagaza ki? Beerako naawe okimanyi nze natereeza obulamu bwo. Otereeza obulamu bwange otya nga bwolona. Okimanyi weesiri tosobola kubaawo. Ate kakati kintu kyangu nnyo. Njagala ombuulire. Ensamba. Era bisezi Nankya yali nga tonnimba. Kuba nkooye obulimba. Gwe olowooza nti olinayo akakwata? Oyo si maama wo
awo just tugeze kuyisawo buyisa ddingi kikyumba kyoliko gwe twene byogenda kunnyumiza nga okwate obulamu bwange wona n'obutatana n'ofuula ekitategeerekeka twene byogenda kukakasa anetegala nkulumulire bana abantu banjagala ebyowooza mu tebanjagala banjagala ate ngenda kikukakasa naye bannange just know ogenda kusasulira kyokoze kale tulinde tulabe enjo wanaaba bivuddemu kiki kyonookola tukimpuliriza bulungi n'obwegendereza tewali na kimu kigenda mutuukako ate tekinamutuukako ogenda tegera nti wakuza mwana wakuza kisolo Ameno. Oh, Grace. Ngatusanyusa okulaba. Baba, wabale kutusuulira mwoyo. Leta kutebe naawe. Nanchanga yenze. Grace, nsanyusa okulaba. Good evening, Auntie Grace. Good evening, baby girl. Mama, ng'okuza ekikwano. Bannange Nankya wabula? Nenkusinga. Nze nali mmanyi oba wagenda mu ggulu nga tositegeezezzaako. Leka naawe. Siba naye Grace. Tukwanga mukusaagirira. Nze nsanyusa okulaba. Nze naakulabya nsanyuka. Mpulira n'akawo k'ebyokulya. Bannange, enjo, bireete anti we ebyokunywa. Mutusinza ki eyo? Kasana akeereere nkulimba ki? Era emirimu gyegyo, nnimiro, bitewali nnyo kyamaanyi naye baaba wabula. Nga gyendi. By the way, Grace olyose n'ojja. Ninayo omuntu w'enjala gw'oyagala osinkane. Nankya tongamba oyagala kufumbirwa neeri. Leka naawe. Ojjukira muwala wange yali yabula. Muwalaawo? Ye, oli Robbinah. Etyo? Yavudde. Berinde lalo. Robbinah! Robbinah! Wangi mami? Jangu wano omukwano. Kino kajja omulabe. Mami. Naawe kweka nnyo. Robbinah, ano ye anti wo Grace. Grace. Ono ye muwala wange Robbinah gwe tubadde twogerako. Mama, ono ye Robbinah. Ke kaakaana kange. Kalabika bulungi kamukwano. Bannange, omala n'ojja. Naye Katonda akola ebyamagero. Iye. Sino nabadde ndi wano. Sino sinanakuzaawala nnyo. Nga ndaba Benoni ajja naye. Benoni? Iye. Benoni? Benoni ono waka ow'okusaati. Oyo. Benoni zako zino gayafuuka. Atya Auntie Grace. Enje, be careful. Si buli kimu nti olina okimanyi. Oba osanga nga kino kyo nyina okimanyi. Niwe Robbinah, olina omuntu gw'ofaananiddemu. Oba amaaso ge ganinga. Auntie Grace, ekyo bantu bakiŋŋambye mbu nina abantu be babafaananira. Aha, naye kasita bakomyewo. Mukama mulungi. Bannange, mbalabyeko. Ate ogenze. Naneeyongereyo. Amangu ago ogenze. Kankuwerekerekokko. Mami oba nze abawerekera Auntie Grace. Asigala okola
mirimu. Gwenyama. Oyinza okuba nga wasiriwazizza maama naye nze togenda kunsiriwaza. Omulimbalimba ne kano ka ribbon. Mbwira no ribbon gye wayambala ng'okyali muto. Kijja kitya kati ng'efa ekyali mpya. Ye maama emyaka emeka egiyiseewo. Olowooza singa teyagaddiwa. Simanyi. Sijjukira. Singa! Gwe! Nze nkimanyi olimba. Nze ate oba obulimba bwo sijja bugula. Enjo omubadde ki ate leero? Ono omwana maama mulimba ate muyaaye. Enjo lekera okutambula entalo. Nze ono nze sijja kukkiriza balimba ewaka ewaffe. Atulawo. Mami, nange saagala kubalimba. Naye waliwo byesobola kubannyonnyola. Sirika! Enjo sikyayagala ntalo wano. Ompulidde? Ate gwe bino biki byempulira? Ddala gwe mwana wange oba onnimba. Aha, omusajja oli anseseza. Ye bannange, n'owala waali ati? Ogamba Enjo, ogamba Robbinah. Kale bonna bali bati? Bali bulungi. Nennu batandise nno okunsanyusa. Mukama wange mulungi. Ennaku zino batandise okukwatagana. Enjo, owaddeko bintu byange. Temba mbibaddemu okole. Bakwatagana. Ekyo nga kirungi. Mukama yeebazibwe. Tebakyeruma, tebakyayomba kati baterera. Ebyo ebintu sikyabibalabamu. Si byebirimu bye baali bayombanga nga beerumaŋŋana. Kati obadde onoonya amoozi? Noonya mazima ate nnyina okugazuula. Kirungi. Omusaayi gwatandika okukwatagana. Kituufu oyogera ku musaayi kubanga n'ekitaabwe yali musajja wa njawulo. Omutima omulungi gwansikira n'obange. Mukama yeebazibwe. Yes, please. You're welcome, madam. Thank you. Osobola okutuulirako awo. Sebo, badde nfunyemu wano omugenyi naye ng'ensonga teweeraliikirira. So far nkoze research amala ebintu bino bijja tulina we tutuuse. Sebo. Naye nga wali we tubadde tuteesezza akantu kaffe ojja kwongeramuko. Kuba omulimu si mwangu guno eno muganda wange. Sebo. Kale. Onansonyiwa nnyabo osanze waliwo akalimu kenkyakwasaganya bakama bange babadde bansumbuwa. Tewali buzibu.
tuyambe tutya. Oyo omwana oyo yeyita sisita wange. Naye nze nga nze ndabanga ekitali kituufu. Ate mbadde njagala omunoonyerezeeko gy'ava era gye yaviiridde, amannya g'amatuufu, kwegamba historia yo yonna njagala nkitegeera. Madam, ensonga zo nzitegedde ozinambuludde, wabula kino kiyinza okutwalamu akaseera. Bwe kinaasooka nga talimba wajja kubaawo, bwe kinaasooka nga alimba wajja kubaawo amuyemba bwe gamuyamba. Ssebo olaba kyonna ky'onoonsaba nze nja kikuwa naye ng'oyanguyiza ensonga zino. Teweeraliikirira, tujjagezako ekisoboka kyonna tulenga ensonga zino tuzima. Wabula kano kakulu, abantu abo abalimbalimba tebaagala kabwamu n'okuba omwegendereza. Nze gwe tofaayo ku nze, gwe kola mulimu gwo. Kale madamu, ensonga eno ejja kukko. Kale tujja kujja. Nkubidde buzibu ki obunkubidde otidde kiki? Tufumbadde saagala kwogerera ku ssimu naye laba waliwo akatebo Kalema. Genda mbadde ndowooza ku Robbinah. Ekyo kyogera nnyo. Ngamba kiki? Fiona, buli Robbinah akyayogera, buli kye bamubuuza akyogera bulungi. Biri perfect. Ninga Beloni bye yatugamba. Naye ndowooza Jase yagala fitinga mu family. Fiona, oli omuwala mutendeke. Angel, leka nkubuulire omuntu omupya bw'atyo. Infact omwana n'abadde munoonyerezaako nnyo. Nagenze n'ewa Wanyama. Wanyama yange? Shaibe nawe tobigenda wala, oye investigator wange. Naye bye yansindikidde mwana gwe. Kankulage kulaba. Ono ye Beloni. Beloni? Ye yali guardian we okuva edda era ng'akyali mu ssomero yamusayingiranga ku fayiro ze zonna. Kyogamba bakwatagana? Bakwatagana nnyo ate nnina okunoonyereza amazima. Emmotoka nali njirabyeko. Erabika ya neighbor waffe. Okay, naye Angel, nsuubiza byogenda okunoonyereza tebigenda kugobako sisita. Ate naawe ogenda obeere safe. Nze nkugamba ekimu, njagala kunoonyereza mazima. Bambi Angel, saagala kufiirwa. Angel, obadde oli mu mpewo. Tufa ku bulamu bwo tukimanyi nti ogenda lwala. Nedda mami, mbadde wano ne Fiona nga tunyumya ku Robbinah. Ku Robbinah muwala wange. Mwali mujja kukwatagana. Nno mami nno Robbinah ky'omusuubiramu si kyali.
Robbinah mukyamu. Enjo. Kyotamanyi nti Robbinah akulegana ne Benoni. Eki? Nze nalabye ne Papulabi ng'akyali mu ssomero nga Benoni yaliko eyamukuza. Olimba naawe. Kubanga nzijukira Benoni yajja natuyambako ku kanisa okulinda. Naye dda. Kale mami singa obadde omanyi Benoni ebibi byakoze. Enjo. Nawe Benoni musajja mulungi. Mami musajja mulungi. Otandise n'okulaba ebiwatali bibi. Ne bannange mami. Enjo. Mazima ngezezzaako okutaasa famire yaffe. Ne mwenna tewali anzikiririzaamu. Enjo laga wakoma wano. Fiona. Enjo nze yansobera. Yagenda yenna n'atwala embeera za kitaawe. Beno, oli mukama wange naye kana akawula ka Robbinah nkaluddewo tutuuse ku ki? Bwesebo nagamba ogenda funa sheyayo toneekiika. Benoni, kawuna nga kaluddewo leetaga ssente tutuuse ku ki? Nagamba ogenda funa sheyayo buli kimu nkikwasaganya. Mukama wange ndaba tuluddewo. Oyo Robbinah amusobola. Naye okusabye enjo. Kati oyo enjo ogenda kufunayo abamukangamu. Kimanye nti tumulaba era tumugoberera. Kill him with it. Omega come kill him with it. See me baby kill him with it. Boy your love give me overdose all over. Body good sweet like commando masuka. Motifuba chopi. Nakono mwana gwampalo. Buli wetula gendo tupaso. Come see your baby mama eat a triangle. I am in the mood. Gwe Enjo, tokonkona. Ekituufu nkonkonya emirundi mingi naye nga towulira kati ate nze nakikoze eki. Kale, sanyusa okulaba. How are you? Nze mwana gwe naawe nze siri fine. Ensonga endeese ono omuwala. Ani? Anet? Naawe oli si Anet. Ya nja kuddira. Bwekikyate sagana okujja nga wanene buli kaseera. Just ibuuza obutono nnyo. Watya? Nga Anet ye maama wange. Ngera Enjo ye muganda wange. Nze oli omwana nsobedde buli kyebamubuuza akyogera kyetwakolanga mu buto byonna abijjukira. Ali too perfect. Nze oli omwana neeraliikiriza. Naye ng'ekituufu si Anet. Ekyo si kyenakuliza. Gwe sigala mu kulaana. Ekibasa ekyo ojja kukwenyusa. Gwe Enjo, omanyi ekkubo ly'okudde. Kati wabanga Anet, omanyi tewenda kwegobako sisita. Nkubuulire Fiona. Oli omuwala waaba atulimba ekituufu nja kizuula. Nze sijja tuulaawo ndeke nta ebintu byaffe abitwale. Ekitegeeza na katobe kya nnimba. Bakuntandikwa na katobe kya nnimba.
amazima gali gamu goino tiwesiri tosobola kubaawo igwe tosobola kubaawo naye just be careful emyo ekyasiramu okuddawo nga family teweekubaako sisitawo family leka naawe naye Fiona kimanyi nti waliwo omuntu antambulirako teweerabira ani yakukuza era ani yakufuga sirina kyendaba ntandise n'ofuna ebirooto bino biyita ebirooto teweeraliikirira omwana abadde bamuno myaka kati mingi ate nga bwemufaanana omuwala n'omulala omuwala ono ye muwalawo muwala wange uyo muwalawo ebintu byakuteeba tomaama wazze weetegese naye singa kigaana amazima gali gamu goyina tiwesiri tosobola kubaawo igwe binokumanya amazima njabiya tugenda kujja ekituufu nange sinabitegeera bulungi naye kyemmanyi natera okubiraba nja kugamba olowooza nyinza sigambe kituufu ngenda kukugamba nja kulaba kanzije kukoneko waliwo anjagala ngenda kudda nkukubireko waaye nzijja obadde ki bannange nzijja Sinjati ojangu nenkyenzudde bakutambulirako ensonga eno giveemu ebyo ebyokunoonyereza byesonyiwe kale bannange sisobola ne bw'abaani antambulirako nina okunoonya amazima ngalabi ebyo byonna sinti biveeko neebyo biveeko bambi nkwegayiridde bireke
gwe kawala gwe obadde obuuza ebibuuzo bingi essaawa omanye wookoma nze muveeko yani abasindise atusindise naawe omumanyi teweebuzamu aye tukulabula gamba sisita oyo byonna byakola abikole bwangu aye tava ku mulamwa ndowooza okitegeki Angel, kiki Angel? Obadde ki? Fiona agasajja. Fiona agasajja kirabika afudde. Ani Fiona alabika afudde. Ani? Kakana Angel janso Fiona. Fiona nakubiddeko ng'essimu yo teriiko nti ojja omperekereko. Kati bwe ngenze mbadde nkomawo nensanga agasajja. Agasajja ne gankwata. Nga gaagala ki? Simanyi. Nange gabadde gaŋŋamba nti ndekerawo byennoonyereza mbirekerawo. Kyenkoze nange nenkwata ekitayimbwa ne mukuba n'agwa wansi. Kati simanyi nti oba afudde oba waali. Ne baŋŋamba nti ne Robbinah mu Uganda akole ebyakola mu bwangu. Naye nagamba ebyo ebintu obireke weegendereze. Naye kati laba obuzibu bw'oguddemu. Ensonga no ziwanvuye twetaaga ogenda ku poliisi ye engatto zo zirimu yambala engatto tugende yanguwa sikuleka yanguwa kwata yanguwa leka nanenesimu Nyawo n'otulimba, ffenna n'otulimbalimba Limbalimba ki? Bulijjo okolagana n'ogwo okusajja nga ffe tetugamba. Bino biki? N'otatugamba nti okolegana n'ogwo okusajja mazima ga Katonda. Angel, nsaba kunsonyiwa. Sayina kyakusalawo. Yangamba nti no mwansulawo nga temunjagala. Naawe n'omukkiriza. N'osalawo nti ogende n'ogwo okusajja olekewo famire yo. Kati lwasonga yekka gwe nali nalina essaawa eyo gwe nali manyi gwe nali sibamanyi. Kati wategeera ddi nti eno ye famire yo. Kimala! Kyekigenda mu maaso. Mami, labata n'empapula. Zibadde ki? DNA gamba nti oyo ye mwana wa Robbinah yali yabula. Beno yatulimba ffenna. Mami nsaba kunsonyiwa. Nali simanyi weewaawo. Kale kimala. Nga muŋŋambye nti yabalimba mwenna. Muŋŋamba okuva gye byatandikira paka kati. Sikyayagala nkweka ekintu kyonna. Njagala mubiŋŋamba okuva gye byatandikira paka kati bwe bituuse. Kubanga kino ekintu nkizudde nti temusobola kulwanyisa Beno ni mwekka abantu babiri. Katugenda tukingira mu bantu basatu. Omaze nojja.
Sebu, lelo kigwa leero. Naku zino tokyatya nakunja kiraliko okusa. Kati gwe Sebu Benoni, lelo kigwa leero. Kati ngwategedde amazima. Si kulowooza nti nagategedde wabula buli kimu kati nkimanyi okuba kyatandikira paka na kati wekiri. Ate ogambye kigwa leero. Naku olowooza buli kimu badde nkulinda. Olowooza nali nkulimba buli kimu. Toli kitange. Robbinah! Finally naawe nze. Obadde otambulirako nnyo. Togenda tukola tokutiisa kanga. Kati nsooke nani? Nsooke naawe nsooke n'ono. Tewali byogera tukola, tewali byogera. Ate kankubuulire bukyanga otulimba Benoni nakuzaana ziweze. Ziweze kati mwe mugenda kola kimu obwala obwo. Tugenda kukola ki? Olwedde poliisi eyawe ebulinzi. Poliisi? Sebu Benoni oli mukwate. Kyonna ky'oyogera kigenda kwesebwa mu kooti. Wano we tutuuse. Nedda guma kiwedde. Kiwedde bambi. Tufaayo bibaawo kasita ntegedde amazima nange nali simanyi Robbinah! Hello boss. Benoni afudde. Naye ente ye tumuyina.